Olulimi Oluganda lulimi lugagga, lulina ebigambo bingi nnyo. Ekyokubiri, lubaddewo emyaka kumpi 1000. Ekyokusatu, luli ku mutendera gwa kikugu kubanga lusomesebwa e Makerere okutuukira ddala ku digiri esembayo gye bayita PhD. Ekyokuna, olulimi Oluganda lwe tweyamba okukuuma ebyaffe. Ne bw'oba omanyi ennimi endala, waliwo ebintu ebimu ebitavaayo. Kankuwa ekyokulabirako, Kabaka alina amannya mangi, bamuyita Ssebuufu Bwango, tebusaalimbirwamu mbwa. Kati ekyo okinyonnyola otya omuntu mu lulimi olulala? Osobola okugezaako naye amakulu tegavaayo. Oba kyukyu anaabusereka akeera nfumbya gganda nantabalirira batyabi. Ekyo kitegeeza nti Kabaka bw'akutuma taddaawo nti yeeraliikirire nti ye bannaye ono omulimu anaagukola atya. Mufumbya gganda, ago mannya ge. Semaka, Semunywa, Magulu Nnyondo. Kati amannya ago ogazza otya mu lulimi olulala? Naye nga buli linnya lyonna liriko ennono yaalyo kwe lyava. Tugambe erya Ssemunywa, Kabaka yatuma Katikkiro we Kayiira, Kabaka Ssuuna owokubiri agalamidde Wamala, yatuma Kabaka, yagaba olutabaalo eri Katikkiro we Kayiira, n'atabaala Busoga n'abuwamba bwonna. Bwe kiri byafaayo, Abasoga tebanyiiga, bwe kyali. Bwe yakomawo Kayiira ng'awoza olutabaalo n'amugamba nti Obusoga bwonna obunywedde, ng'agamba Kabaka gwe Ssemunywa. Kabaka naye n'awa Katikkiro erinnya erya Kamala byonna, yamugamba gwe Kamala byonna kuba buli nsonga ogigonjoola. Abasoga baali bazibu okuwangula.